basire wano muzitire wano eno basire muna Uganda bwe basire muna Uganda kale muzitire wano eno muna Uganda kale muzitire. It is the final channel zani alongside SPV Graphics muna tusonyi wamu edobozi teridi kiria rakuba mfufu ya fe Kampala yeyo na yenga mauli yegetuli nao omukulu Big Eye obuchupa bwazemu ne bumukubwa na yewa loka video ke nakola kwao ne mbalaganga Big Eye akudalira abantu nga ine kusasira nga bagamba wo balina amaje batambula ne muzeyi abennugubete kabantu kale tukulabye katukulinde kyecho kyovu okulabawo yono yabadde show ya Spice Diana, Freedom City, ndoza amenye record. Kusawa 12 Freedom City yabadde galidwao. Ngabuli omaju dete chasobola kutwala abantu bonna. Era ne bamusaba ne bagamba. Spice Diana kati levo koze ogena tandika akakutegeka cricket over. Kuba Freedom City techa kusobola. Era na yabasubiza omwako ogujjawa cricket over. Big Eye, mpulira bubinga obuchupa buno bomukubiddwa. Kubanze nabagamba Big Eye chali wangi. Chali wange Big Eye. Na ye akapupula kia siba kebio ufuzi. Sima nyika mfuki de chizivu atendaba yuwa onyo mobili. Wolaba Big Eye inga agamba mwenzite banda Uganda mwenzite basiri muna Uganda. Big Eye ajatuko kwe kolechi intu urebi intu ebitamu kwa atako. Mupolitikisono echebe ichoba na choka wakaluluko. Ebisi gade vile kira abantu. Kati abantu haba mazo kula gambu no. Fete tukiriza ganya na andooza yo. Tojiba kaka nyo. Chitegera. Echibonya bonya Big Eye kukaka alinga ya soso kuwagira NRM wa President Museveni. Toyiwa onyo mubiri muganda wange bakuwa obute ojiro lunda kubuto obo osobolo sala konga otunde nyama ne bagamba Big Eye kati yafuse muchinjaji osobolo fuka bucha mani. Si bucha manono omuchi omuyimbi bucha mani yenyini atunda enyama. Osobolo kusala okubera dairy farmer nga okama bukami no tunda yaba tunda amata babayita batya miliki sera oba miliki man osobola okukola ebintu ngebyo nosoko omulamu ku byobufuzi wandira bidde ku bebekulu bebekulu ebamu ku bobuchupa ya omulamu ke miezi pressure ne kakana era na dayo nakola music nakomawo nayimbira abantu nga tebamu kuba buchupa okujjako na ye obuchupa buna atero mukubwa obulala olwensonga yali ku TV ku barometer ya wiki wedde ne yewera. Ye nagamba amanyaba kubo obuchupa bantu batono nyo era alinda kufa n'omuntu amukuba akachupa kibera kipika abantu okugezesa bala beddala kiwayogera kyekyo kyennyini ze ndowooza statements ezimu bannaffeze bakola ze zisinga ovaako obuzibu wabula ate kyenazudde bafunamu nnyo mu buchupa era buli gwe bakuba akachupa alina okulaga mbu n'embeera ye mbi nnyo ayiyeyo nnyo mubiri muzeyi asobola okumulaba amuwe yakabaasa kati banaye okuyimba ekuba kuganye nga musazeewo okuzannya bukodyo bwakwekuba buchupa babawe kasente okuva ewa muzeyi nze ndowooza industry ebeera terina gyeraga naawe kennyini kaliyayo obeera ogirinnye ku kintu eky'omwaka ogumu obeera ogitaddemu ebisooto kwegamba si kirungi. This is the final channel. Of course, nga tuliwamu n'omukutu gwaffe guli ogwa AfCloud kw'oyinza okufunira buli mawulire gonna agava ku final channel mu Uganda ne mu nsi yonna ey'enjawulo. App giteeke ku ssimu yo obenga ofuna obubaka nga buno. We out.